Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video katono ku lwaleero olwa batera okumbuuza ku nsonga y'amaduudu ebigambo by'olina okwogererako ng'oganaaba. Mubimbuuza nnyo olw'ensonga muwuliriza video gye nateekayo naye obuzibu obuliwo ogenda okugafuna ng'ebigambo obyerabidde. Kati n'olwekyo njagadde mbateereyo ebigambo bino by'olina okwogera ng'oli mu ganaaba, by'olina okulaamiriza ng'onaaba amaduudu ago. Nabagamba amaduudu ago malungi nnyo naddala ku mmwe ng'omusajja akusumbuwa, omusajja tayagala kwogera naye bulungi, kwega musajja nga takufaako, naddala mmwe abakyala abafumbo kuba gakola nnyo kusinga ku mmwe abafumbo. Gaba gabayambira ddala just onaaba manaabe ofuna ebikoola bulungi nnyo eby'amaduudu n'obiyenga n'obinaaba obudde bwonna. Osobola okubeera ng'onaaba naye nga kikulu nnyo okuganaaba obudde obw'ekawungeezi nga wabula eddakiika nga 3 oba ssaawa nnamba mubeere nga mugenda kwebaka n'omwami wo. Gajja kuba gakola bulungi nnyo. Amaduudu gano ga bika bingi naye amaduudu ge mba njagala mukozese geego g'olaba ago. Mulaba ekifaananyi ekyo, ago g'olina okukozesa nga gafaana bwe gatyo. Amaduudu ga bika bingi n'ebirala bifaanagana amaduudu naye mulina okwegendereza mufunire ddala go gennyini amatuufu gajja kuba gabakolera bulungi nnyo ku nsonga eyo ey'okubeera ng'omusajja ng'omwefunza ng'omusajja akuwulira ky'obeera omugambye. Ebigambo by'olina okulaamiriza ng'onaaba amaduudu bye bino. Olina kugamba bw'oti nti njagala bba wange anjagale antamire bwenge ng'amaduudu bwe gatamiiza abaganywa. Kimala bwe kityo bwe kiri. Beera buli lw'oganaaba ebigambo ebyo byogere, buli lw'oganaaba ebigambo ebyo biraamirize byogere kuba bikulu nnyo. Okitegeera bulungi kijja kuyamba omwami wo okubeera ng'akwagala. Amaduudu olina kuganaaba mubiri gwonna, just oyengera mu bbaafu, ogayengera mu bbaafu n'ogatwala mu kinaabiro ky'ebweru n'oganaaba n'onaabako. Kijja kuba kikuyamba. Kwegamba omwami wabanga alimu okuwetaaweta ng'olaba takyakufaako bulungi, agenda kwongera okwagala, agenda kubeera ng'akufaako bulungi nnyo. Amaduudu ago malungi nnyo okubeera ng'oganaaba. Gw'oganaaba ggwe omukyala. Ekirala osobola okukuba ekifaananyi ky'amaduudu g'ofunye n'okimpereza ku WhatsApp. Nja kuba nkubuulira nti geego matuufu oba si matuufu. Bwe kityo bwe kiri. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Nja kuba nkuddamu bulungi nnyo singa onaaba olina kyombuuzizza ku vidiyo eno ey'amaduudu. Nja kuba nkuddamu bulungi nnyo. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video mubeere bulungi. Mweraba.